Yes, Kupro Gen Media, Temotu Chadachi, Ensonga Zababaka, Segirinya Nesewanyana, Zeyonge Deo Kwata, Wansine Wagulu, Munkambi, Yechibina Chanupu Oluvanyuma, Lolunaku, Olwegulu, Awabade Chabaita, Mobilization Ni, Obachi Ite Kunga, Uganda. Chadachi, Abamu, Bavudeyo, Nebagamba Nti, Ekituufu, Ababaka Bafe, Ebanga Libadedene, Gabali Mukomera, Na Ye, Bainu Tegera. Ekintu kimu nti freedom gye baba wa ate si ye yali eyenkomeredde ne bagamba nti ne wono osilika mu ggwanga erya Uganda ne wono osilika era mwatu obojja kufa byonna babikole naye ekituufu kiri nti balina okuvaayo ate boogere naddala ku nsonga ezabasibisa ate boogere ne ku nsonga eziruma abantu tuyinza kusirika mpaka Nelson Mandela baba sibe emyaka egisoba mu 2007 basajja baba sibe emyaka bava mu makomera nga bakadde naye mwatu bagenda ovaayo ng'ate buli omu asinza basinze nga buli omu alabira ddala kituufu bano ba freedom fighters naye ate tebayinza kusiba ebbanga essaawa zino lye basiba ababaka baffe omuli Segirinya ne Alan Sewanyana ate n'ovaayo n'osirika okulagira ddala nti kituufu byonna ebyakolebwa birabika ate olina engeri gye bakukyusaamu timing ekintu ate mwatu ekimu ku kyasinze okwogeza abantu obwama bangi bavudde ne bagamba nti byonna abantu babyogera olw'okuba si be baali mu ngatto ezo naye nga amazima matuufu ogenda oyingira ensonga za politics nga bino byonna obisuubira era ggwe abantu kye baba kubanja ababa kubanja accountability si kubeera muki mu comfortable life olw'ensonga nti baba kulonda nga balabye nti gwe ayina okyusa obulamu bwabwe Bobi Wine yayita masasi yayita mutiya gasi bamutira abantu bangi naye teyazikiza teyazikiza yasigala asonga mbeere yasigala ayogera kubanga ne wono osilika nga abasajja bakyaliwo essaawa yonna babeera bajja kukozesa ensobi naye nga ekikulu ekikyaliwo baabagambye baveeyo boogere ku nsonga zino zonna kubanga ne bannayuganda baagala otegeera lwaki baabasaako ogw'ebijambiya ate batunnyonnyola abatuufu ababikola kubanga buli omu akimanyi ababaka bano ate mwatu tebali mu nsonga za bijambiya zino Progen Media.